kulika yebaswiti banga balonje mukuwumulamu kone nga munaye bwetwawumulidde nga munaye kojja Kimbwa kyalina bingi ebyokubeera nga temukwana atusomesa n'okubeera nga ataatwabulako Spirit Talk Show eri ku lulwo omulungi wange antulabisaawo eno awamu ne relationship because no one knows love because love kintu kinene kitukuma okubeera nga tukubaganya ebirowoozo n'okubeera nga tutuleeta abantu we bati munanga abakenkuka mu kintu bwekiti nsobola nti nno tujja kuba tutuuka yonna gye tulaga kojja Kimbwa bwetwawumulidde ng'otugamba nti body language like love language bakiyita language in love. Language in love. Kigamba omuntu oyinza okuba olina kyoyagala okuyisaawo naye nga tolinanga ekyo kigambamu omwagala. Kati olina ekintu ekikuluma. Naye olwaleero n'otunuulira ate ekisinga okuluma ebintu bino ebimu byangu. Kati olwaleero ng'ekintu kangeze mbuno nga ekintu eky'omukyalo okubeera nti naavudde mu bwannabukalu. Kyekintu ky'olaba nti nno ennaku zino nnaku 3 omuntu oba oteredde. Ng'amaka gatambula bulungi. Omwami we yeeyagala. Otuulira ebintu edda bye batambulirangamu nga bw'olaba nti omulembe gugenze kati gukuguka. Kati bw'otunuuliranga ebintu bino ebyokutyaba enku. Omwana omuwala nnaku 4. Yes, kuba waliwo eddagala ly'osooka n'otuulamu. Peyini eyo kuyiba no. Waliwo eddagala ennaku zino ly'osooka n'otuulamu. Bakiyita kiwoowa. Osooka n'okikunya n'otuulamu ne kigonza omubiri gwaffe gwekola bintu byo bijje bulungi. N'ennaku zino ebintu byakwogerera. Omukyala n'omubuuza muneeno nga tiwati abantu n'alyoka akakera ku makyati n'akudze eno ate ffe waffe ate nali simanyi mbuno oli byagala no kye bayita normal safety precaution mu love. Sex has no sorry. Sex has no accident. Once you do something sex eringa mundu. Sex is like a gun. And a slight mistake you make. Toina kugamba mwami nti nsonyiwa ewaffe tebangamba ewaffe tsenga wange teyangamba no. Omuntu akusuubira okubeera nti n'ebintu ebyo birina. Kyefulaba nti n'abamu muli awaka. Naye walwaya Mungu ng'otuddewo nga kisiikirize. Omusajja essanyu alifuna walala. Enajja buzikuleeta tulo. N'abaana bange ab'obulenzi. Wanje. Abaana bange ab'obulenzi bafuuse babuyabuya. Kubanga abakyala abamu babeerako. Omukyala n'akugamba n'okojja ensulo zange zandibadde zita. Niyo omwana ekkuli ali ku baali awo. Talina kyategeera. Bali abavuya buvuya. Okiwulira n'agenda ku makyo olaba omwana omuwala ye yeefaako buli kimu ne yeefaako anoonye kino. Era olyose n'okyogera kojja omuwala bamuyisa Erin agamba nti naali mukono agamba nti Sophie Love ebali kuweereza ne kojja Kimbwa wa ebigambo bye bambi birungi era mbisiimidde ddala. N'agamba nti Sophie okimanyi nti nze mu mukwano omulimu ogusinga nze ngukola kigamba omwami owange talina kintu na kimu kyonna kyakola simanyi kyanyinza kukolera muntu wange ono bw'atyo olw'ensonga nti ye kasita mufaako n'enkola buli kimu n'akola ki n'atuuka gy'abadde agenda nze olwo mba nviiriddemu awo ddala omuntu bw'ati mmuyambye ntya kojja nsaba mbuulire ki ate ekyokukola. Abaana ab'obulenzi tulina okumanya nti ekisaawe kyonna olina okutwalako kadde. Kati ono ekimumenya kiri ekintu kimu because oyinza osanga situation nti omwana omulenzi ayabulira mangu ekisaawe ate n'atafa ku munnoono omwana namuleka nga yaayaana kubanga omwana first round eno ati yanditutte eddakiika nga 25 second round bwolimu abasajja asamba dakiika 45 ku ssaawa n'otambula kwegamba munno n'omulambuza yena n'omulambuza bulange n'omulambuza katwe n'omulambuza naye yennyini nga ye n'asiima n'agamba really tulambudde kwegamba waliwo ebintu ebimu bye twekwasa n'ogamba nti nno bannange mukyala wange nabukalu neddala ddala omwami bw'oba osamba ekisaawe eddakiika 3 ddala onorealizing otya nti omuntu yes kubanga bino byonna tubyogera naye twagala tuddeko oko n'emabega nti abaana naffe ab'obulenzi tukoze kinene nnyo kubanga mulimu ko abantu abamu akugamba nakugamba naye kojja nkubuulire amazima omwami wange asamba mangu ekisaawe omwami wange mutono nnyo mu mbeera ye ey'obutonde kwegamba naye ng'omukyala ne kimanga kimuluma naye talina bw'akyogera erudde abakyala abamu kati be beefaayo n'akola atya ne yeetegeka abaana abamu bano n'eddagala erya emergency yes mulimu kakadagala ako aka emergency konywa mu ddakiika aga noba ng'oli ensulo ensulo ne zitta buli kimu kyonna kati atuusewo omulenzi mu kisaawe asambiddemu eddakiika mmeka
Satu. Wetegese buli kimu kyonna n'ogamba kyevola baba getting disappointed ne batandika okuwoza abaana abawala b'ennaku zino bayaayi namusindikidde transport yaganye okujja nakoze bwe nti nga mwegayiridde okukomawo yaganye because nti naawe ng'omuntu abakyala abamu batudde essaawa zino mu maka naye ng'atudde ku lukato n'atuuka ekiseera n'agamba abannange nze noomanyi nti ye omwami ewange yakola ki omwami wange nakirekerayo katukuze abaana katukole bwe tuti so waliwoko ekintu ky'olina okumanya ng'omuntu era abaana bawala njagala tukomewo n'abaana ab'obulenzi tuddemu nga ekisaawe kino tukitwalira ddala ng'ensonga enkulu tubeere nga tutwala buli kimu ng'ensonga enkulu naye bwe tutakitwale nga nsonga nkulu ojja kwekanga nti no obwenzi tebujja kuggwa mu maka ekyo kimu obwenzi tebujja kuggwa mu maka okudisappointingwa tekujja kuggwa mu maka sekondale naawe ng'omuntu kiringa omwana omuwala mulimuko abantu abamu nga lwaba ensulo zatadde naawe omuwulira nga kwegamba naye ekisaawa akyenyumirizaamu ako ayinza n'okubuuza waawo onakojja tugambye Safileva newe bali okuweereza nekojja bannange mutumiddeko nnyo yebali okubeera nga ate atubuulira n'agamba nti nze Anita wanekasanga ati nagamba Safi nsaba ombulize kojja kiki ddala ekikola obufumbo Loza cheka mpaji za bufumbo mpaji z'obufumbo one oyina okumanya nti sex atambula bulungi wangi kimwe ekyo ne bw'olibeera ng'okedde ku makya nakikunyonnyodde wano nga ntandika program nti ne bw'oliba ng'okedde ku makya olwaleero n'okera ku makya n'obeera na buli kimu mulimu abasajja abalina ssente mulimu abasajja abalina buli kimu naye nga waaka bwabulamu wallahi ya Mungu omukazi otasobola kugonda saata omusajja bw'anyweza wano bw'anyweza engini kubanga abaana bawala bangi nnyo tubalabye ng'alya ntula ng'alya buli kimu nga talinaako kugamba muno kino naye ng'agamba nze wano we natuuka because abantu abamu baagala abantu nga ye amwagala lwakuba nti naasanyuka sex is all about making life happy mulimu abantu nga omulaba olaba abavubuka abasinga bamala bafuna abantu babakanya babawasizza abakazi babawasa ennaku kubanga agenze yingini yagiwawula yagamanga ye yingini ye yemubwaba maka kyekola kyokka ojja tunuulira ng'omuntu toyinza kulabika bubi toyinza kukola otya abantu abaseera ebisinga obungi omuntu omulaba n'ogamba eraba omuvubuka kangize n'ontunuulira nganze kati n'ogalaba omuvubuka naye nga ndi myaka 8 naye ng'olwokuba nti nno nzidaabirizibwa mmanya nti nno kino oli n'amanya mbuno omuntu ŋŋenda wano oli n'amanya mbuno kati ne programme nze n'omwami omwami alina okugenda wano omwami alina okukola kino omwami alina okudda alina okusangawo kyayi mu flasika na buli kimu kati ebyo byonna bijjanga ekisenge kigumu naye ekisenge kasita kifa enkoko zijja kaaba nzije wakazi tebijjako ababbi bajja kubba kubanga omukazi abeera yeesooza olujja aleka lugule manyaga biki abakazi gy'omulabe ng'aluddewo okwegatta obwongo oyinza okulaba ng'atambula nga kasiru atambula yeewunaganya okiwulira because aluddewo okubeera nti asanyusibwa mukama katonda simanyira kyeyakissamu so nga twagala empagi esookera ddala tufube okulaba nti tumanya bannaffe biki bye baagala empagi ey'okubiri empisa empagi ey'okusatu gwe ng'omuntu kwe kubeera creative kubanga mulimu abantu abamu ng'ebintu byonna obirina naye ate creativity n'ekulema mulimu abakyala nga mukama katonda yamuyamba bw'aba nti nno senga bwe yamuyamba n'amutegeka n'abeera ng'enkwa zirina supu amuyina na kino nekigenda ate nekimukubira eno mu luyimba lw'eggwanga nga dotalumanyi kolasi zonna version eyandisembyeyo kolasi ate gyatandisa okiwulira kati omusajja atuuka ekiseera n'abeera nti naate tabimanya abalala bo bennyininyini nga bo n'abeera nga ye oluyimba lw'eggwanga yaluviirako ddala nga tate abaakolayo ki atolooza mbuno bo babimanyi baba bala batunula butunuzi kwegamba twagiddwa ate ennaku zino twagiddwa ebintu by'oluzunguzungu ebyo mu mukwano okazi babeera wa kusimanya kuleize biki abasajja tebakyabitegeera okiwulira abasajja tebabitegeera no nze mbabuulira ndi ku delta essaawa zino omwana omuwala yenna atulaba bwe munezzamu ebyo mbuno mujjeeno oli muwala bakuyita nagawa oli mukazi muganda otandise okweteesa oluzunguzungu mu kisenge olw'ekisiru na buli kimu ebyo kuleize people don't understand abantu tebabimanyi
kujani katozi sense ko jimba version mu lulimi omusajja lwategeera oba okusinzira omuntu gw'olina tomuleta muzungu tomuleta muzungu luteeke gwe ya necessary luteeke eri gwetandika ebyo omusajja ogamba simanya praise simanya biki kati what does it mean omusajja waliwo wakuba ekkoona waliwo wakuba ekkuli n'oyagala omugamba nti alinywerezeewo nti awo nga toteekawo praise how will you say it onookimugamba otya mu luzungu don't kwegamba bannange njagala nnyo tumanye nti ekyokukola kubanga mulimu omuntu gw'obeera naye omanyi bino ebintu bibanga kutambula nze natambula ensi nnyingi naye natuuka mu nsi Dubai nenjiraba nti Dubai eri well organized buli kintu kyoyagala buli facilitation gyoyagala nti nebwozuuka ssaawa 9 ogw'ekiro n'ogamba buyimiriza taxi n'ogamba kati ngenda wano sente zo ze zikusalako na buli kimu kati olwaleero luno byebintu ebimu bye twandibadde tunoonya mu bakyala nti mulimuuko omukyala gw'obeera naye nga ye version azimanyi zonna bwe mudde okubya ekiwato oyo bwe bateekamu oluyimba lwa nankasa alutegeera bulungi bwe mudde eno wali kwegamba olaba buli kyoliyagala yakubuzabuza nti bebi nyongeze mu kino nti ye kati oyo oli mukyawadde bibokezi bolaba luli akwata amamotoka n'agamba nti negize n'akwata emmotoka n'agiwa omukazi ne bawaza omukazi mulogo omukazi yalogo omukazi oyo twagira kino naye nga si ddogo kye yasookedde eddala nabagamba wano abakyala lwe nasookera ddala okujja kuleeta tv nabagamba nti eddogo erisooka mu gwe mukyala gw'olina eddogo erisooka ng'omukazi wa madam ng'omukyala abakyala bespicinga abakyala ne banoonya balina obuswiti ennaku zino namanya nti otomuddo gyeguli namanya nti nafunye kasero womerambuzi namanya nti afunyeyo ku lusiiti namanya nti afunye omukabira kyerunga kigabona ne weposition wali obaddeko n'olya actually nze nina hoteri emu gye nalyako enansana emmere n'ekyampaliriza nga buli okuvuganga n'eŋŋendayo kuba emmere yali mpoomu bannange bampa supu ow'enkoko ng'azitowa kwegamba oli ne mugamba nsenera ku kyennyanja n'asenera ekyennyanja nga supu azitowa omukoleza ku ttooke n'ebino olwaleero bye batuwa ebinaabiremu engalo nova mugundi kwegamba galuzizi biki tobitegeera supu waluzizi kwegamba byonna abasajja bakeera ku makya ne babeera nti no babitamiddwa so abaana abawala tukomewo nammwe abaana ab'obulenzi ennaku zino omwana ow'obulenzi tulina ebintu ebimu waliwo ko eddagala lyosobola okunywa n'oddirawo ddala n'obakaliba nova ku ddakiika esatu gamba ng'ozzaako nabuzza ozzaako buzza kigere obanga alinye kuwampu kati gwe omuwala ajja keera ku makya kabiri ne bw'onoba tomuwadde ekikumi ne bw'onoba tomuwa wadde ekikumi n'okeera ku makya n'omukiinako nti yangu ajja kudduka ne mulimu abakyala abamu gw'oyita atuuka neyeekanasaana sindikira transport nsindikira ezenviri oba yagambye nti njatuuka ssaawa 4 n'omulaba ng'atuuseeyo ku 7 yeerowooza nabwerowooza najjanga ebigere n'agamba kati olwo anona kawogo naye omukyala yenna obalaba nga bapakunkana ffe nga ffe abalina amakampuni notandika okulaba nga asaba ofu notandika okulaba nga yeerwaza ngenze kunkuula linnyo nayina omukozi nga buli luvannyuma lwa wiiki ng'emu-2 aŋŋamba ngenze banzijemu erinnyo ngenze nemugamba nno nina eddagala ly'erinnyo bwe liba nga likuluma nendimu naye nga nagenda okukizuula nambulira amazima nangamba kojja ndi wano ku ssomero naye nkubuulire buli bamala ewiiki nga sirabye mulenzi oli ntandika okusomesa abaana ange nno nyekankana bukankanyi nangamba zo nalimbaddeko ne bugaa toberangako mu relationship nangamba nalimbaddeko mu relationship naye ate ono yampiseeko nagamba oba musaayi gwe gwakwatagana nangamba ne bwenkuba bukuba isimu yange n'atagikwata ekiro ekyo era yaŋŋamba amazima nangamba ekyanyamba ne mugamba nno omanyi tamu eno bweggwako tamu second tamu bweggwako ne mugamba mu butuufu omusajja akututte nnyo obwongo so kyekyo kye tuyita okwagala nti osanga omukyalo ono byebbanga lyonna lye yabeerangawo teyali tafunangako omuntu amutuusa kasolya kati ono olw'okuba yakuba n'amenya challenge ezi zonna n'amutabula obwongo oli yamutabula bwongo so tuyige kye tukola kye tuyita monument teekawo omukulu teekawo ekijjukizo
mutima gw'omuntu. Okay, kojja n'agamba nti Sophie Love ddala nange nsaba mbuulize kojja ddala omusajja owange alituuka mu bakadde bange bannange ngumiikiriza ng'ate ndaba embeera yakyukamuko akasente kaabwera naye wekimugamba awoza gumiikiriza tuligenda ddala ono tunaamalako naye ng'ate tulina abaana babiri essaawa eno wenjogerera naye ng'ekyokugenda awaka ndaba yeebuzaabuza. Ensobi nginenyeza bakadde. Abakadde bedda bamanyanga kyeva olaba nti n'ebintu ebisinga obungi twava ku nnono. Sophie twava ku nnono. Abantu ebiseera ebisinga obungi omuzadde kyeva olaba abaana baavanga ewaka nga babanjudde bakoze batya ne bwe yageranga ku makya omwana n'agenda omuzadde yakimanyanga essaaniika eryo lyolaba balikolerangamu akawulira balikolerangamu buli kimu nga sikuloga sikukola ki naye nga bwakikola omusajja yeetuma yekka okola kiri omukyala bwe yayagalanga okusaba ekintu yabeerangako ekintu ekikye kyakola bino byonna yes nga tasabye kubanga under normal circumstance omukyala toyina kusaba mwami kugenda wamwe omusajja kabere creative nedda ne bali balugoye omusajja kabere creative mulimu abantu abamu be baluwooleza abaana ekyokulala bayigirizenga mulimu nk'embeera gye twakulyanga mu kyefula abaana babatemeranga ekyogero omwana omuto omwana omukulu bw'akula n'anaabako nga kwebyo ebyogo kyabeerangawo nti nno okutambulizaako ye kyansezze ng'omwana omuwala oŋŋamba otya mbuno omusajja kenkebuddemu abaana babiri naye ate tagendangako mu bazadde bo oke fine ne bwe kibeerawo naye ate kyandibadde nti no yakulaga dda indikeeta eraga nti kati tugenda babeerawo oko yandibadde yatuuka dde okulaga indikeeta so oyo nja kusaba ekirungi kya byonna nti nno kwali atuwulira nja kusaba nti nno bw'anaaba afunyewo kakadde asobola okunkubirako oba okundabako nja musalirako ku magezi kati kojja tukole tutya tulinde baagalwa baffe basooke batuuke mu bakadde baffe nga tinaba kubeera nga nsitula kigere kyange kiteeka wa musajja oyo kuba tuba wa time tugamba katubazaalire katubeerewo tugume tukole naye ate ofunye akasente tuyagala kubeera ng'otuuka mu bakadde bange nze ndabyekoko abantu bangi anti era kyenkugambye nti kisinzira mu kwagala enkwatagana gye mukwataganamu n'ekyokulala naawe ng'omuntu okwefaako omuntu okwefaako ekyo abaana abawala abaganda bwe twogera bwe tutyo mukimanyi ng'oggyeko bino byonna nti weefuddeko mu kisenge weefuddeko ki waliwooko neefaako nga ggwe okwewumbawumba bagamba kabbo ka muwala kagenda kadda kajjudde nti gwe ng'omuntu olugero olwo lurimu amakulu makusifu nti omwana omuwala teyakaabanga nsimbi ng'alina omuntu naye weekanga mbu ennaku zino bye tulabye omusajja alina emmotoka 3 omukazi gwali naye waka tamanyi wadde bwe babuuba kisumuluzo omukazi gwali naye waka oba girlfriend tamanyi bwe babuuba wadde ekisumuluzo omusajja alina ssente empya n'enkadde naye buli kimu kyonna kyonna omwana omuwala gw'alina n'okukwatako mbuno kino kubanga kyegendereze mulimu abantu abamu n'abeerawo gwe nga gwe Sophie n'ogamba ekintu kimu n'ogamba okusinziira ku mwami wange mu butuufu amazima omwami wange alina capacity enkolera ne business eri worth like 10 millions oba 20 teyenyenya tekola ntya buli kintu kyonna kugamba ekyo kyonga kyonga omwana omuwala oyina okweddabiriza okulaba nti improvinga mu mbeera ye ya bulijjo mu nsonga zo ng'omuntu embeera nekugondera kojja onatugambye nti ddala tukole tutya okubeera nga tukuuma amaka kozi Sophie omukyala agenda n'akulekawo nga talina nsonga y'amaanyi ekulesezaawo naye olw'okuba alaba oyine abantu abamu butatuukiriza info ky'okugamba yenasala okubeera nga ate akuviira buviiza agende tolinda nnyo okugamba tweyigiriza ebintu ebimu tolinda nnyo okugamba bw'olindirira okugamba kiringa omanyi ffe tunoonyeza abaagalwa tuconnectinga infact oba bweru oba omuntu aliwo omuntu yenna bw'atwaprochinga n'atugamba nga nze mwami Kimbo naŋŋamba tuyina already system yaffe ne tukuwa nti nolondako omuntu bwati ne tubakwataganya naye omukyala omu yansesa infact mukyala w'amaanyi nnyo MP yes yaŋŋamba ekigambo kimu naŋŋamba nti njagala omuntu naye kyasinga okunsesa bwe namubuuza bino byonna yalina ekigambo ekikye kye yaŋŋamba naŋŋamba naye kati ng'olaba mwami Kimbo bwe manfunye omuntu nze nga nze basobola okundekawo ng'akozesa tayito ye nti ndi minisita bandi tetulindirira bantu tugamba nkiresa ekigambo kino tetulindirira bantu tugamba ate tuleke bantu kutwagala because of what we have
okutwagala ku bintu byaffe bye tuyina oli omuntu najja n'agamba kaŋŋondere munange ekikazi kino oba kaŋŋondere omukazi ono oba kaŋŋondere ekisajja kino kubanga kiyimpa naye nga tazze lwakuba laavu era abaana abamu bagenze mu bufumbo because of title nti gundi presenter kamulumbe ayagala serebu gundi muyimbi gundi kino era mulimu nkaba mwajja nakugamba nti nze nefuna omuyimbi oba ayina oba tayina ngenda naye njagala nyo ne bagamba nti oyo mukaserebu gundi kati obulira tagenzeyo because of love secondary nti challenges zagenda okusanga oli ayinza n'okukozesa advantage mulimu abamu abatudde nze n'omuyimbi omu nagamba nava mu maka g'omusajja wallahi ya mungu nava mu maka g'omusajja naye ogenda okusimbula bwe nti nga ngamba mikwano gyange nagamba naye mwami Kimbo wanze natuula for consecutive 3 years nga sifunyeeko ssanyu mwoyo omusajja nagamba okusooka kwa byonna okwegatta naye lutalo yambulira amazima mutuuza ne mugamba mwana wange ne mugamba nkubuulire ku luno kati oŋŋamba nga mwannyoko obenta mu nkalu ne mugamba obenta mu nkalu tugirunge naŋŋamba kojja nakuzibwa maka maganda naŋŋamba entamu buli kimu kyonna kyonna kwegamba eryato litambula bulungi nnyo nagamba enku zange nazityaba na buli kimu nagamba n'oluyimba lw'eggwanga nnyimba nenyongeramu ne koolaasi endala nagamba nempitawo nagamba naye obuzibu we buli obuzibu mumu nafuna omusajja ono nga kyendowooza nga nze mu mutima gwange nafuna omusajja ono nga ndowooza nti nfunye omuntu agenda okummaliriza buli kimu kubanga nali mbadde disappointed n'abantu abalala naye agenda okutuukayo ng'ebintu byonna byalaba omusajja okumufuna lutalo ono naali maka kyokka omusajja alina amaka amalala ngaameka nga 3 ono bwamukubira ku weekend yakanyanga mugamba ajja kujja okutuusa bwe yajja n'antuukira ne mugamba amazima ne mugamba nkubulire mukyala gwe first of all bw'obanga ddala kituufu tuve mu bino ebyenfuna nze namu counseling ne mugamba tuve mu bino ebyenfuna era namuwa na mmotoka yange fuso ne mugamba mbadde nkusaba bw'oba olina omuzigo ne bwe guba gwa mitwalo 15 va mu maka ago genda ne mugamba naye ng'omanyi lwaki nkimugamba omuntu yenna natuuka ekiseera n'aŋŋamba nti mwami Kimbo wa mu myaka 3 kwegamba waliwo ko period gy'otasobola kugambira muno nti guma omusajja ajja kukola bw'ati kitegeeza omusayi gwali gwagaana okukwatagana yaŋŋamba omusajja wiiki yennyini nga ye gye yanyanjuliramu nandeeta gye nnyinza okugamba nti no gye namufunako okaawaka mwali mu Kampala ataye yambulira naliwano naga nesimufuna naŋŋamba naye kati nga nze ne mugamba no solution eriwo nti no gwe nga gwe okwewala okuswala kubanga ogenda keera ku makya olabe nti naate oyagalidde omukyalo oyo mu maka g'oli oyagalidde manya ng'omusajja mu maka g'oli oluusi ofuniddemu nk'olubuto oluusi bakutte ebyo byonna kuswala keera ku makya okole ki oveewo tetuwagira kintu kyakuva mu maka era nkiddamu gwe omulabi waffe tetuwagira kintu kyakwawukana ne waliwo embeera gy'otuuka n'ogamba nti omusaayi gwali mu kukwatagana nga sometimes oli mu kwindalinga yiwa chances kubanga ebiseera ebisinga obungi mulimu ko embeera gy'otuukamu n'ogamba nti ekiseera kino senga naki oluusi abamu mulimu ko abantu abamu ababaddewo n'otuula n'omuntu wallahi ya mungu n'olaba nga omuntu oyo ne bwe kulikola ki ne bw'olikola ki nga tolirabako nti no muli kwatagana so mbakubiriza nti ng'olaba n'ekintu okakooba kikake ng'olaba ekintu okaka kikake osika busimuguwa secondary nti gwe nga gwe oŋŋamba otya ne bw'oba nga otwala obuyambi so abaana b'obulenzi njagala tumanye nziramu ekibuuzo kyo kiwaŋŋambye njagala tutunuulire naffe tumanye nti amaka g'omukyalo ono biki by'olina okukola ebisanyusa omukyala ebikuuma abakyala si bingi gwefuba okulaba nti no one omubudaabuda naawe ng'omwami beera creative otya nti no kikino tugenda nga mu nnaku nkulu kati nnyina ewange omusajja nga ajja n'andabirako ewange bali abaana b'abakyala olina naye ng'olinayo boyfriend ajja n'alumbako awo
biki byandibadde akola ogize omusajja janaaba nga ye baatugamba n'anaaba amazigo nayo tayaka naye nga tasobola kugamba nti owaayi leero yakaka nkuteereko omutwalo nakeera ku makyana waliwo ko abantu abamu najja kati nga wiikendi najja n'alya emmere n'akola ati oluusi omukazi yeewoza amagi yeewoza ebiki n'atalekaawo wadde 10 ye wabula akanya gamba muno kino abasajja tweyigirize n'okukola mu bavubuka omukwano gwonna bwe gubaamu n'akasente gunyuma omuntu oyo ajja kufa okulaba twemanyiza okukola nti bw'okeera ku makya omukyala nga naye alina kyasuubira nti nno oyina ettaffaali ly'ogenda okumuteekako abakyala abamu baagala abantu because of waliwo kye tuyita expectation ayina ekintu kyakusuubiramu nagamba omuntu ono tulina ekintu mu gundi eno tulina kye tuyita 5 C's mu love tulina ekintu kye tuyita 5 C's tulina ekintu kye tuyita character condition capacity character kwegamba ebintu bino byonna bwe mba mbinyonnyola era lwe nankyaza wano okudda ekirungi ompadde akakisa nti buli lwasanda olusembayo tutunuulire condition mbeera ki gy'otwaliramu munno characters kizo mulimuko abantu abamu abatuukawo n'olaga nti ate omukyala olinga atamufaako olinga atamwagala capacity eyiyo mulimu abavubuka abamu abeewanika n'atunuulira n'agamba oyo omwana yakuba emmotoka yange ejipu nga naakagigula ekigo bano abaoza emmotoka nti olwokuba mbuno yali agenze just lwe nabaana betulekera emmotoka naŋŋamba ekintu kimu eyafukamira mu maaso gange naŋŋamba oba ononsiba oba onookola otya ffe tuli banaku na buli kimu kyonna kyonna kuba eryanda lyokka lyeyayasa nga liri mu millions nga 3 yes naŋŋamba ekigambo kimu naŋŋamba nomunange no nafuna girlfriend naye nandyagadde okgenda bweti kati weewanise kyebulaba nti no tutuuka ekiseera ffe ng'abaana abalenzi ne tutuuka ekiseera omuntu ono n'akukyawa mu budde obutaliiwo kiri ekibuzo ekyo kyeyabuuza nti tukole tutya okukuuma amaka wanulaga omuntu gw'ogenda okwagala oba gw'oyagala kikyoli tomwekwekere bw'obanga tolina ssente teweekaka mugamba amazima omugambe nti no bebi noomanyi nti ye sirina nnyo ssente naye akanaabeerangawo ate tekifuula lubeerera nti buli dakiika ojja kukaaba nabwere bwe bakusasudde ku musaala lw'ofunyeyo okukka sente mulage contribution eyiye eyina kyematalinga ennyo mu mbeera ey'omukwano nti naawe kennyini bw'ogenda awaka noddayo kawaka guguno omwezi gugenda kuggwako noddayo n'omuyita n'omugamba gundi Robin ampisya ku landlord nonyumyamu nkone landlord agenda okuwulira waddeyo emyezi emeka okiwulira olwo n'omukyala ensulo zijja kweta zokka buli kimu ajja kiraba nga kitambula kyokka ebintu ebisinga obungi tweyigiriza okubeera creative tujja kuwangala n'amaka tebwewanika nnyo naye atebeera creative nti tulina kye tuyita management nti managing omuntu oyo mu class gy'olimu mu mbeera gy'olimu ne mu capacity eyo managing omuntu oyo omulage nti nno gwe kennyini akulinamu hope oba essuubi atuuka okubeera nti n'omulala yenayina ne bwamulaba ng'agamba sisobola kusubwalula enzi luno kojja mukwano nti akadde katutwaliriza njagala osooka onziiremu kino ekibuzo kojja kyavunaanyizibwa okulaba nti n'ofunye omusajja omulundi ogusooka ne ŋŋenda naye mu kikolwa ekiyitibwa ekyomukwano n'amaani anjagalira ebyaddala oba ate nsooke nnindelindeko okubeera nga ate neeyongerayo mu maaso naye kosa omusajja leero omulala kojja n'agamba kiggwe omuntu bw'ati abamu nja kubitwala mu mbeera za mirundi ebiri okusooka kwa byonna ebintu by'okwagala byawukana oba bikwataganya omuntu yenna okumusoma kirungi naye ate nga si kulandaga nnyo kubanga mulimu abaagala okusoma omuntu n'akola atya buli ddakiika kati omuntu ono naye omuntu bw'oba weesiga ebirungo byo bw'oba weesiga ebirungo byo tolina keera ku makya ffe tulina abaana abatutikira engatto n'azikuweereza naye mwami kimbwa ne bw'onooba tonnampeereza ssente kankuweereza engatto amanyi ojja gisiima otegeera kyentegeeza ganga weekakase bw'oba teweekakasa olindamuko trust your performance okujjako bw'oba teweekakasa kubanga mulimu abamu abamanyi nti no olwaleero nno ndi nabukalu ndi kino seekolako service awo omwami mu prolonging osooke weetereze yitako mu bakimbowa
omugambe nno kojja omanyi nti ye oyina senga nti ye senga munange nankoleko service bweti ne bweti nti kikuyambeko okugenda ng'oli fule ng'oli fulu mu buli kimu naye bw'onaagamba muno olw'okuba omusajja mulabye alina kasente akola atya kamale gagenda naye ate ojja kwonoona so kirungi okwetegereza omuntu naye ate si kwetegereza mulimu abakitunula ne kiyitawo akabanga tunakubeera kujja nga tumaliza njagala osooka obalagirire ki kyokola kujja wojjosanga bakozi bangi obedda bambuuza wano enamba y'essimu sobola okubeera nga ate obaako obubaka bwolekera abantu abali mu actually abalabi baffe aba Delta TV nze Kojja Kimbowa nsangibwa Wakaliga nkola okusingira ddala ndi musawo wahabo naye nga n'okubulirira abaagalana tubulira ku bridal showers tukola ku nsonga zonna n'ebintu ebiralalala muntu mwanyi kulaki zaawabula omwami uyagadde kwekolako ko service abakyala mujje tukole idea jubilation tuddemu tutereze ekisenge mu mbeera yonna n'ensonga yonna nsangibwa Wakaliga nkola ennaku zonna era mbeererawo ddala mpozi ne ku YouTube kwendi nze Kojja Kimbowa era bw'ogenda ku YouTube page yange noteekamu ekigambo Kojja Kimbowa ne ku Facebook bw'oteekako ekigambo Kojja Kimbowa oba osobola okunfuna essimu yange eri 0706 kyenda 87 39 giddemu Kojja eri 0706 kyenda 87 nkubirako ne tunyumyanyumyamu ne twewanga n'amagezi abakyala ne batutereeza saidi n'abaami ne batuwawula n'abaami ne basobola okuwawula tubeera tutereeza mu nsonga zino ez'amaka Kojja obugambo bwolekera abantu abali mu mukwano abali mu mukwano bannange mwagalane mubeere creative abakyala muwawule ennaku zino tuli mu kanayo kyani mbulirira abakyala nti tuwawule omukyala buli kantu konna k'okutteyo akapya fe okulaba nti no dda muno kalunge ate abakyala tuyiga okwekolako nga tofeedinga bwekuumire ku mulembe ng'omwana omuwala akawoomu kekuba mugenda kutambula mu kkubo naye ate omwami buli bwadde waka ne weefeedingisa tweyigiriza okwewabula tweyigiriza okubeera nti n'omwana omuwala okuliyetinga nti omwami wonna wajjira akulabanga bebi nammwe abaana ab'obulenzi tweyigirize okusamba ne bw'olibeera ng'olina ssente ne bw'olibeera ng'okola otya ekisenge tukiggumize na buli kimu ojja kubeera muntu mulungi akasembayo okuva mu Bakimbowa Habo akasembayo okuva mu Bakimbowa Habo Research Clinic tubakubiriza nnyo nti kuuma nnyo embeera lwanagananga nnyo okulaba nti gwe nnamba emu abakyala twekoleko service abaami twekoleko mu byonna ne bw'oba ng'ogenda kulumba munno ne bw'oba ng'ogenda kulaba munno fe okulaba nti obwongo osooka butereeza embeera n'ekutambulira ne mu baami nno ate omwami nga yakakunyweredde omwami nga yakakunyweredde omwami nga yakakunyweredde ye mwami gwogamba nti bannange era bw'oba ogenda mumulabira ntebe oyinza okukanywera ekibuyano kulawunda n'ogenda okutuukayo nga buli kimu kyonna kyonna waliwo akako eddakiika 3 era tugamba tokanywa ng'omanyi mbuno togenda kukikola akakaimagenda oli shuwa kuba kajja kkubo yaanya ayina mukwano yabadde Kojja Kimbowa bagiramu enamba Kojja nga tumalizanga tusiba enamba yange y'essimu eri 0706 kyenda 87 0706 90 87 39 ono mukwano mulungi obadde mulayi bulungi beera nga ate mukwano era basuubiza obagambe Kojja buli lwa Sande bayira olusembayo mwesera kwera nga tumufuna nso kwera nga temukwano tubanka mu nsonga zino ez'omukwano cause tewali muntu amanyi love naye tukoma kubera nga tukubaganya ebirobozo buli kimu jakwera nga temukwano kitambula bulungi beera nga obuuza ekibuzo kyonna anytime gw'ensonga nti tubeera naye manya buli kimu kigenda kubera nga temukwano kiteera side eyo gyoli so abakyala mu mwekwate beera nga mupeera ku ssimu egyakwadde kubeera nga temukwano twembira okubeera nga twetereeza cause abaami bakuyiyiza wano nawali kati no gwe mukwano asigale mabega omwami bagenda kubeera nga temukwano bamukutwalako n'ensonga eyo pito shadi yabadde olunaku lwayo tubeere nga tusenkana ate olunaku lw'enkya ssaawa zezimu ate nga twebera nti mukwano pito kukitekeramu ssente yaba Airtel Uganda nga bagamba kyonna kyoyagala beera nga temukwano weekwata
Airtel Uganda ku lower cost ate takutukomyeko mukwano kyonna kyoyagala so kwera nga temukwano okozesa Airtel Money okubeera nga okasobola buli kimu kyonna. Sophie Love otawude olunaku lwali tusinkana ate olunaku lw'enkya ssaawa zezimu ate era ku show ye mbannange ebyenkoze nabyo Philip ku kamera awamu nali mu control room ng'ayitibwa Johnny Mavili ne producer wange Kim awamu neetigera bezi katupagaza kire kirungi musule bulungi mweraba.